Gamba omusawo bw'aba nga kituufu kiwewa yandoga ng'obuusabuusa bimuddize. Eh, kuba basooka yangamba nga mwana nentambula. Eh, wamma yakulaga kubanga wamukuba. Nanti weebale. Nayagala akumenya ofuna accident. Sha, awo waliwo firimu nnene nnyo n'obulamu bwali bugenda. Ggwe kyolina omumanya, bino ebintu tuba mu bya ddala. Omuntu atali lwedde kuloga ebyendongo bireke, funa omulimu omulala. Advice. Woba owulira oyagala nnyo Yesu, beera mu kyaki yo eno, bireke. Biralamu. Anti n'akubuulira enjiri mu kyaki, ojja musanga nga yeesibye akabuga ekiro, ogendako ab'amaziga, ate ng'oluusi obudde buweddeyo, okaddiye. Kituufu, kituufu. Nkugamba. Joddukira, Byalaali. Akusumba ate yabeera eri. Ensi eri ku bikukujju bweti gye tulimu. Nze kuyingira amala g'omukunda bwengwa ku musawo omufere. Anti byonna. Anti ne mu kyaki ojja kugwa ku pastor omufere, si be bangi. Kati ng'omugamba bizzeeyo gye bivudde. Eh, namugamba kuba ali namugamba nga ntereeza. Bikwate. Butereeza ngende nowetererayo awo emyezi nga olaba. Ati kikutuka, tebitambula ebintu. Okakadde eno woolina abakuseesamu. Kati olaba eno endongo bakuteekako abantu nga tomanyi. These people bakupredictinga nga obudde bukyali. Naye akyogenda okubeera. Bakusupportinga ng'obudde bukyali. Ne bakutega abantu nga gwe tomanyi lwaki ono mukwano gwange nnyo. Hey! Nenda bigwanyumizaako ebintu bwe bityo, basobola okuteekako omuntu n'olowooza ono kyali wange nnyo. Anti mu music nze mukunja bwe njijja bwe nti nti ndi kuvaayo, nina gwe ndi ofiiriza. Ate waliwo omuyimbi ng'abadde asaba, waba agenda e Masaka asaba 10 miliyoni, kati ate ye nga nze we bankubira so nga 2 miliyoni. Ne mbagamba 2 njija, nagamba Nzikwata. oli tumuleke. Kituufu. Kati oli buli walaba nga booking ze zeesala ne babuuza ani.